Omuvubuka oyo n'abakuumi be abaali ab'amagye, bakifeesi bonna bajja wano ne bakola ki, bintu byonna ne babitwala ne bakuba abantu bonna. Be bakuba we bali wano, oyo nga yabakuba n'akuba ku kyalo kuno kwonna kwonna n'ebintu byonna n'abikola ki. Nze olwaleero kuva bwanguba wano, leero lwenkoze eki, leero lwenkomyewo. Ente zonna zonna yamanyi gye ziri, n'embuzi yamanyi gye ziri. Ebintu byezotusomesa mpozi mbadde mbigoberera. Watugamba olina okulima emmwanyi, olina okusimba olusuku, olina okulunda. Byonna mbadde ngezaako kuba nga mbiteeka, ngenda mbiteeka ku faamu yange, naye omukulu oyo yanguba ku ttaka lino ng'ate nina ebiwandiiko, ate nabyona. Ate nga omukulu oyo yampaabira mu kkooti nga 19 bwe twatuukayo n'aggyayo ki omusango. Tewaaliwo muntu yaliko wano. Mu lutalo nayitanga wano. Ekkubo lyali awo wansi awo bwe lityo, nga tukka wansi eri mu Kembogo.